tukubirize n'abaana baffe wamu naabwe na be tulinako obuyinza okubeera nga batya ow'ekitiibwa Allah jalla jalalu. Obulamu bw'ensi buno butono naye bunyuma nnyo omuntu abuvuddeko ng'abadde mutya Allah tabaraka wa ta'ala. Tufeeyo nnyo kukiyitibwa okutya Allah nga nsonga nkulu, tusobole omusisinkana nga twali mu bitonde ebimutya. Nabwe kityo baganda bange, kiddala kye mbakubiriza biidhinillah, tuteekayo kaakadde mu lunaku oba mu wiiki n'ofunayoko obudakiika bubiri busatu n'oziba eddakiika ana n'ogawayo lillah ng'ekikutuuzizzaawo kusoma ddiini yo. Obusiraamu buno ye ddiini eyasomesa byonna nebiggwayo. Oweekitiibwa Nabbi agenda okufa sallallahu alaihi wasallam nga tewali kisigadde, era Allah omugamba nti al yauma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum lislaami diina. Kyali kitegeeza nti obusiraamu wakitiibwa Allah jalla jalaaluhu era amaze okubeera nga bukavalinga. So nekitegeeza nti buli muntu yenna alina okufaayo okutwala obuvunaanyizibwa okusoma obusiraamu obwo asobole okubeera nti atisiti abaako ne waatuuka okavalinga eddiini w'ekitiibwa Allah, kubanga bukakatawo okubeera nga obutegeera. Weewala okukola mu busiraamu ky'oyinza okukola ng'olowooza nti oli ku ddiini naye ng'ate wa Allah jalla jalaaluhu akulaba nti oli ku bizuule. Abantu bane bakola mu dduniya muno nga musiraamu ng'era ye alowooza nti agoberera nnabbi mu kyakola naye nga haqiqatan tagoberera nnabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Era abantu bangi bojja okusanga ng'okutuula wano okusoma obusiraamu kizibu naye ng'ate wabeerawoko embeera gy'aba Allah amugeredde banga yakusoma. Oyinza okubaamu akantu obanga agahwai kampeeka yakadeero nsomeko agenda okulaba nga binyuma, era n'abuuza n'ebibuuzo by'olabanga ebitamugyamu ne lwaki abibuuza olw'ensonga bimisinga mulamu bwe, ate okutuula babisomesiza tasobola kubeerawo. Abantu bagaya nnyo dalusu nga zino nibatawe budde kubanga basoma naye nga haqiqatan ebisinga osomesebwa wano kiba kizibu nnyo, bisanga emimbali ku lwokutaano. Tulinawo essaawa yaffe ng'emu nedakiba emu nduba emu oba ddakiika zaffe ng'ataano, n'oba ogatunuulidde tusooka kozesa budu n'avaawo nga anyonyoddwa bulungi ebyonoonawuzu n'abitegeera, kubanga bangi bantu bamanyi byonoonawuzu abamu nga n'omugamba nti kale jamada ogambye eswala wagisoma yonna tuweeyo ebyonoonawuzu bitaano katona naagiddeemu, wallahi nga tabimanyi. Bangi nnyo nga ne waba avuddemu empewo ng'ali mu swala agisigalamu, lwaki tamanyi nti kyempewo muvaamu kiteeza wuzu kugwawo inaagenda bugenza birabanga bya bulijjo naye nga bintu byakutula kusoma. Bashekho baawandika ebitabo ne babiteekamu nga waliwo ensonga lwaki bateeseewo baabu ezo. Aba tusome tusobole okugenda osinza Allah nga tumusinza biilimi na kumanya. So mbakubiriza okuwaayo akadde kammwe okutuula wansi okusoma eddiini ey'ekitiibwa Allah, kubanga etuvunaanibwa okuba nga tugisoma n'okugitegeera. Kyokubiri okujagazisa abaana wakati mu kubanga bagisoma, mwana wo munyonnyole obulungi obuli mu busiraamu era omulage n'akabi akali mu butasoma busiraamu. Abantu betukana nabo ennaku zino bulabakayana, ayinza okuba nga tamanyi nayasaluna nga ne Qur'ani tagimanyi naye ng'ate ku by'eddiini akayana nnyo. Lwaki tutafuna nk'omukisa tula wansi kusoma, era nga ye obujulizi bw'alina nti jjajja ali akikola ne taata ali akikola. So ng'ate mu busiraamu tetukulembeza bajjajja, tetukulembeza bataata, tukulembeza qala Allah
wakala rasulu sallallahu alayhi wa sallam ila sinatu kera kuma chuzula ntata ya lini nabi atole ilikema chitu chituwala ngada ya yon nga mba nabi ya janga Allah mga wati nabi wabanga teyogi ruwako nga mtabojali niti nabi ne wabanga si sahaba si nabi tutusobola kule mbiza siga mchata kucha Allah wako nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no mtu mga manti kino chili haram tuchikirizi wa naga manti bajajja baffe bakumye eddiini eno mwavubuka muzze kujoonoona nga wallahi nedda si bwe kiri era hata abamu bakadde kati Allah baagezaako za myaka walaba afaananako nga nze obaggwe ng'alina ebitendo alina ekirevu pale ziri waggulu masha Allah yambalanga obusiraamu bulagira n'obaako nekyomugamba okujjako nga Allah amukugondezza wallahi n'akuwuliriza naye hakikati abasinga baga mantindika mudini ya mumajja nampya tumanje mwabijja na kunyonyole yabu jibasuma nga ninyira ja kunyura munga bena bifu nomuga munange badde sabata tuna byo jagira nzere ka okwa fanga ni mukafu kafe nga ni mukafu ruachi akasadalante dini jaja weji yaliko ni dini oligin banange Allah yele ogera ku bantu abo yagamat awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'a niwankubadenga bakitamu mwebe mugoberira bajajja bamu bali tebamanyi kintu kyonna mu ddiini era nga tebasola funa buluŋŋamu ekyokubiri mu surati Luqman Allah abuuza jalla jalalu awalau kana shaitaanu yad'uuhum ila adhabi sa'iri niwankubadenga sitaani bakitamu mwe bajajja bamu yali bavuga kubateeka mu muliro mugenda salawa ne mbagoberere mukubira anti mujemira Allah mwebe baba jemira musatu maida Allah laga anti baba gama anti mugoberere ebyo Allah byasiza numbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam baga matqalu hasibuna ma wajadna alayhi abaana bitu marida bitwasanga bakitaffe bakola teza tetulirode kugenda nebyo bye mtu gama muno nabbi yagamba ngate bakitaffe bakola birale byakana nebya mu nga walabira nti gwali okumuwa kyomugamba wallahi alabira ddala ng'omujja ku ddiini so ng'ate omutera ku ddiini entuufu owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yaliko ne basahaba be n'abalongoofu abaddirira abalongoofu abo so baganda bange abasiraamu tusome obusiraamu tubutegeere singa Allah atuyamba baseeka abatunulidde ennyo piraawo ne baasa mu ddiini wallahi singa bakyusa akalimi nibasomesiza ddala ebituufu ebyo byava ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusuubira nti bangi nnyo ababakkiririzaamu ng'era singa seeka abayogedde akisobola nga nsonga nkulu okusinga gwazze mu maaso ge ng'engoye ziri mu bbanga ng'olina ekirevu akulabira ddala ng'ategwa omujja ku ddiini y'abajjajjaabe naye singa seekawo ono gwakkiririzaamu amulombera ku dduwa abeerawo ne mulumbe amukolera ebintu singa amugamba nti ddala kituufu emmamba bagirya endiga bagirya kusea mutabya lumbe oba oli awo asobola okumukkiririzaamukko kubanga munneewe nnyo ku kido okusinga ate ffe wetunajja oluusi ne batulimbisa ne batulabanga abanoonya poloti n'ebibanja n'ebisigadde naye nga tugenda kuzikiza kubanga ge mazima tulina kutuusa ebyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasomesa kubanga ye bwina agenda okutaasa abantu omuliro okubeera nga bayingira ejjana ew'ekitiibwa Allah so mbakubiriza tufenye okubanga tunonya eddiini entuufu eyava ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insha allahu taala tuli ku kitabo kyaffe ekitiibwa Rawdatu Mutanazzihi Sharhu Bidati Almutafaqihi tunyonyola kitabu Tahara ekitabu ekyogera ku kwetukuza isiraamu kyabwe yandibadde yeetukuzaamu kitabu Twahara abasinga tebatera nnyo okugiteekako birowoozo ate munange ne baagala nnyo okusaala ne weebuuza ogenda kusaala biki nga tumaze kwetukuza kubanga omuntu asooka kufuna wuzu oba kutaya mama oba kunaaba alyoka agenda asaale teriyo afuka purosesi ezo zenjogeddeko nezisigadde okuggyako nga gwe wazaalibwa ne wuzu oli olifanayo naye ng'omuntu wuzu alina ogifuna naye ate wuzu alina omulyango mulamba wuzu tayamamu biki byonna okunaaba kati kitaabu Twahara ekitabo
ekyo nnyonnyola omuntu butya bwe yandibadde yeetukuza mu busiraamu. Omuntu anaagenda okuvumbuka ekitabo kino oba egundi Kitabu Twahara ng'ategedde omusiraamu yeetukuza atya, naye osanga omuddu nga tamanyi ng'essola neweba etuuse nga talina mazzi, agamba tewali mazzi. Allah bwatu bwatubeeredde yalla n'atuula ne yeebaka. Naye nga erabidde nti waliyo baabu tayammam, omulyango gwe yakutayamama bawulama gwe batuteerawo nga baguggyamu ayewesitibwa Allah n'owesitibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kati abantu bangi ng'oba oliawo ne waba afunye janaba yegasi ne mukazi we mukiro mulama abaami kiro bamisana lamalani si lamalani alabaganyeko ne munne kati nga agenda okukwata bidula nga temuli mazzi, naga omuntu akoze atya bannaye ng'atalaba janaba ayina nnene tamasola ate katayama mwene nayo tesobola okuba nti emumala, naga kati Allah bwatu bwange ddi katulina mazzi ganaakomerawo. Kubanga yalooza nti okutayamama ebiyungo bibiri ku janaba kiba kitono nnyo, ayina bakola batya esola n'agikubirayo paka amazzi gada kusawa nga munaana nga n'ezuuli yayiseewo dda. Kati omuntu ataasomye Kitabu Twahara amanya ki ekiddako nti awo amazzi gabuze na janaba? Okay, ninakola bwenti kubanga Nabbi watu bweyagamba oba Allah tabaraka wa taala. So Kitabu Twahara kikulu abantu okubanga basoma ekitabo ekyo oba okubanga bawaayo obudde bakitegeere basobole okubanga basinza Allah biirimi na kumanya, oba omuntu agenda okufuna wuzu nga si nkope kujajjaawe. Kuba abantu basinga tukopa bukopi wuzu nobeerawo nobala omuntu ngaafuna wuzu bati webati naye nga gokoposa kopa bifu ate otutukamu kusiga ku stocks nekijja kiyitirira abantu basiga byabwe tebasiga bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajja omusanga nga wallahi akuliridde naye nga ate okumutereeza ayinza okulaba nga ategwa omusiru ng'ensiga gyasira ku stocks nenkwadde nga sifa balamula eswala naye ng'ovaawo olamudde nti ekotaba ki Allah ayinza obutagikkiriza. Naye ng'ekyo akikoledde okumala ebbanga ng'oluusi n'okutula wansi okusoma kizibu, abantu banyumanyuma ebitunga bino ng'ate wena soma ku bitawuzo ka ne bannange teri misomo mirala wallahi n'atamula n'agenda nomala kale teri mirala kati gwe gutuwe tunnyonnyola ebitawuzo otuwe n'obujulizi ku byo nga tasobola kubikunnyonnyola obulala yawulirako obulizi nti just kale okuyisa omuka kimalako wuzu teyamanya obujulizi kyavaawa kigumalako nga tasobola kumanya. Nyawe kale gumalako oba musolo bagumalako sola nedde solo osigala mukuba oba ogiyingidde kujonga oli bweru nga kyamanyi kyokka. Abantu bangi ng'okunaba obunaabi ennaabi ya sharia tebagimanyi nga waliwo ebintu balaba nti kino kyatteeka mu kunaba sikyatteeka ng'asobola n'okuyingira ekiyigo ku lw'amazzi agamuvuddemu naye ng'amazzi agamuvuddemu tegamwetaagisa kuyingira kinaabiro n'olwokuba nti tamanyi nawunzika nga yeesozza ekinaabiro kati mu mpewo n'aganaaba waite ebbanga abuuza kiseeka embeera eyo tonaaba just longosa bulongosa leo gavude yi ya rabbi nabidde emyaka emeka kati lwaki anyomerera nnyo ebintu ebikwatagana n'okwetukuza. Bannange enaanaasiza Allah oluvannyuma lwa shahada ebbiri oba shahada okwawula Allah omuntu n'amala omenya amasabu najerizi mu kiwato n'ava mu kusamira n'ava ku shiriki kyalina okuzzaako okusoma Kitabu Twahara yeetukuza atya? Wamala Kitabu Twahara agende ku swala kyamakulu nti agenda ku paji yaakubiri paji z'obusiraamu iqaamu ssala eswala okugiyimirizaawo eteekeddwa okuba nga nzijuvu okuvira ddala eri mu kufuna wuzu katogenda kugamba nti nsiraamu si shahada muyulaminanza Allah mukkiriza n'ojja direct mu swala nga tolina wuzu olina sobola kusomesebwa wuzu ogifuna otya? Osanga omuntu nga kale mpaayo ebyetteeka mu wuzu byetteeka mu wuzu anti ogambe mulwaniridde obusiraamu ebbanga lyonna tuwe ebyetteeka mu wuzu bitaano byokka byokka tobimalaayo ng'otandika owulira ebizibu kunyumunguza mu kamwa naha ekirala okunaba ebibatu naha ekirala okusenya aha ekirala ng'aleeta ebiri ng'ekimu kifu paka lamalayo ebitaano ng'atuseemu eki naye omuntu kale tula tusome tasobola naye singa bawo omusomo gw'ebyobulimi wano kalagi nga bagenda kusomesa butya bw'olundamu embuzi n'ofuna oyinza obutagenda se bw'okeera
kubanga olunzi embuzi emyaka aga embuzi ziva mu kifo tena n'embuzi ssatu oli mu mbuzi munaana indyambi ogenda nga balanga omusomo ogw'abalunzi b'embuzi ente enkoko n'ab'embuzi musobola okujja n'oligendamu era okeera ga nti bayisaawa munaana nga mukoze eki nga mutuuse ogw'olweggulu zuuli ogisaala ogikubaakuba otula ku ntebe esooka ne bannyonyola omusomo nga naawe okola otya n'obuza ebuuzo byonna n'owemala egoga n'ovaawo nga bagguza n'ekitabo ng'ekyo kirimu butya woolunda embuzi n'ofunamu oba woolunda n'ofunamu naye wano singa nga nensomesa kitabu tuuzu nensomesa wuzu yonna nga naye nazo n'ekitabo bannange kya 12 inshaallahu taala ku byetwogeddeko ebisinga bisange mu kitabu mukindekera kati kati atusomeseza ati kati sitabu nemwali babala sente nga nebadde atugamba lumu nemunoyomba buyombi yaga tujagula inshaallah wiiki eddako naye nga tubitegedde seeka kasa ne kusimu babikutte kaze mbitegeera obubi tugende mu maaso twasooka ne babuli miyahi omulyango ogera ku mazzi era netumaliriza inshaallahu taala amazzi twagamalayo mulyango kyali mugazi naye nga twagezaako kufunzaamu allah byakola atya byatusobozesa jalla jalaluhu so mukkirize olwaleero omwalimu yamala okutuwa babuli miyahi nazzaako omulyango gw'okubiri ku miryango 11 gye tugenda okulaba mu kitabu twahala kitabu twahala sheikh yakyusaamu emiryango 11 nga gyonna omusiraamu ateeka okugimanya before nga tanaba kulowooza kufuna wuzu genda kusaala obanga before tanaba kuyingira swala oba kwazina alina sooka tegeera gino emiryango kubanga guno ogutwala ku gunnawaago guno ogutwala ku gunnawaago gwe kisinzira bwetaavu bwo n'ogenda ku gw'oyagala n'osobola ogutuukiriza osale swala nga ntuufu naam agenti thaniya omulyango ogw'okubiri babul aniya tugenda kwogera ku mulyango ogukwatagana n'ebyombo ebyombo byetukozesa okufunamu oba okufuniramu ewuzu wetunuulira amazzi wetumala tumaze okwogera ku mazzi kitegeeza nti omuntu agenda okufuna wuzu yeetaga okuba n'akaki n'akadomola ekirala n'ekikopo uzo ofuna mukikopo enaku zino ya salaamu allah akkirize n'ekikopo asa obeekaza n'agifuna ebanfu ebantuufu wuzu eyo tujula muleveewo wuzu y'ekikopo ebantuufu sheikh agambye ebaki mutafaqun alayhi yagyegase wuzu y'ekikopo ebeeraki era tosanga muntu ng'afuna wuzu mu kikopo n'omuntu nga akaweddeyo ate allah yawukana abazula mu dalasa bwolaba osanga balamula ogambe bafunidde wuzu mu kikopo naye nga amagezi malamu rasulu yagifuniramuko naawe ova kusaala era n'owanika allah n'omusaba kale genda oddemu ofune wuzu yangu n'amugoba lwaki antege wuzu afunire mu kiki katulabe abaffe omuntu asobola ofunira wuzu mu kidomola ekyalita abiri abaffe omuntu asobola guno omulyango tugenda okuvaamu nga tutegedde biki ebiteekeddwa okuba nga bikozesebwa mu kufuna wuzu oba mukunaaba kage nti babul aniya omulyango ogwogera ku byombo ebikozesebwa mu kufuna wuzu oba mukunaaba agambye nti omulyango guno gwe tugenda gutandise nagwo babul aniya tugenda gulabamu ebintu biringa bitaano ebikulu bitungu bitaano ebikuŋŋanidde mu mulyango guno era tujja genda tunywako kimu kimu paka tunaabimalayo inshaallahu taala olwali tugenda kusalako n'ekintu kimu ekiri mu baabu eno ku bitaano tujeeyo kimu kiruwa shahama nti yubaahu isticmaalu kulli aniyati illa dhahaba walifidda kikkirizibwa okubeera nga tukozesa buli kyombo kyonna kadomola baafu baketi seppiki sikabudazizi kikopo nayo kigaseeko ekirala
ebinika we bayitanga zinzimia zinzimia ye ebinika kemuli kubaganda muno gwanya manya togya ya buganda kubanda ban menye senyo yogya tise eri obutoro seka zinzimia toju nange njuli deal zinzimia tulikanga tulikinganga kyambwe ne si kyambe kibawo kintu bakifunya mwe uzu eh yakabajija fe bachikoze sanga nakatimizo kwa bichaliyo lwakwanti gulemegwa digital abantu bayine binabyo birimu amazi gakola gatya gana agatap kati omwana omuga mazinzimia awuliyango omuvumye kati wono shekha gamanti yubahu isti'malu kulli aniyati illa dhahaba wal fidda tukirizibwa okukozesa buli kyombo kyonna bafu binika kidomola sepiki baketi zinzimia byonna byonna gyemu kisobofunyamu ewuzu akatukkiriza okukola ki obikozesa naye agamba nti illa dhahaba wal fidda okuggyako singa ebbaafu eyo oba esepiki eyo oba ekidomola ekyo oba kyonna kyonna kyogenda okufunyamu ewuzu nga baakikola mu zaabu owaffe wa feeza awo batokkirizibwa kola ki kukikozesa mu kufuna ki mu kufuna wuzu kwetekse bulungi yepondi yerwino tambulira ke yubahu isti'malu kulli aniyati illa dhahaba wal fidda tokkirizibwa kikkirizibwa okukozesa buli kyombo kyonna byetumenyeko waggulu awo mukufunisa wuzu oba mukubikozesa mukubi nabisa okujjako singa ekyombe ekyo bakikolwa muki muzabu obaki oba feeza obaki muzabu oba feeza muluzungu zabu kyeki zabu yogolodi ate feeza silver sawalla tukolere kuteekateeka mwabira bakee byetogedde abira ko ikanayo ku myaka jeni nazi nga gweno nsoka in fact mwalaba tumula ngo film zili mu zabu ni feza ya udoto tukomao tukomao kwa ho film egwanga balwanira zabu sebo yani usanga bawangudde eranga musanyu fa afunye zabu kati ndo za mu byaddala nze simula bangako babula ntira bila baku ku mitimbagano obo era sawa kugamba nti ono ezaabu oba ye feeza si kyalo nege mazima kakasa nee bwotyo bw'oli temukuba okatabo nga nvuddewo ku myaka gyaliko nabadde nabanga ategeera nedda siri buli ategeera amanyi zaabu ne feeza esebulungi so kati awo twogera ku zaabu ne feeza buli omu akisike zaabu gwe yeraba ne feeza wafaanana amuleete wano nti singa ekintu kiba kyakulwa mu zaabu mathalan ekikopo nga bakyakulwa muki muzabu oba feeza tokkirizibwa kubeera ng'okola otya ng'okifunisaamu ewuzu oba okinyweramu amaki amazzi naam tugenze maaso tugende mpola mpola inshallah tusobole okuba nga tutegeera pointi ezisookeddwako zino seeka ziyamenyaamenya so agamba nti babul aniya agenda tunywerwa omulyango ogera ku ebintuntu byetukozesa nga tufuniramu ewuzu ebyombo ebyo agamba nti al aniyatu kibayita ebyombo jamu ina'in bwe bungi bw'ekyombo kitya ekimu bakita ina'in ebingi al aniya nagamba nti byebiriwo ebyo wahuwa alwi'au alladhi yudau fihi alma'u aga kibayita ekyombo oba ebyombo agamba nti kyekyombo ekiteekebwamu amaki amazzi alladhi yudau fihi lma buli kyonna ng'osobola okiteekamu amaki amazzi n'ogakozesa kyoyagala okugakozesa ng'ofuna wuzu oba okunaaba tukiyita kiki tukiyita kyombo agamba nti lidhalika dhakaraha alfuqaha nsonga lwaki nti bafuqaha banafiquhu baavaayo ne batunyonnyola omulyango ogukwatagana n'ebyombo mwe tufunira amazzi tufune ewuzu
oluvannyuma lw'okuba nti bamaze okutunyula amazzi, omusiraamu galina okufunisa ki? Bamanya nti omusiraamu oba ategedde amazzi amatukuvu ate angatukuza, yeetaaga waanaateeka amazzi ago nawe amanyewo nti kawanako akadomola oba baketi oba baafu. Kati ne baleeta omulyawo guno nga guli ku nnamba bbiri, batunnyonnyole musiraamu yenna afunye amazzi amatukuvu nga gatukuza, yandibadde agateeka mu kifaanagana kitya? Obutagwa mu ki? Mu nsobi. Kakitegeeza nti bayita ekyombo, agamba nti wahuwa alwi'au alladhi yudau fihi alma, agamba nti ekyombo ekibeera kiteekebwa, kyekyombo kyonna kyonna ng'omuntu asobola okiteekamu amaki? Amazzi amakulu. Kitegeeza nti n'akadomola kyombo, n'ebbaafu kiki? Kyombo. Aha, n'ebbaketi kiki? N'ebbinika kiki? Kyombo. Kyonna kyonna kyonza oteekamu amazzi ng'osobola okufunisaako ki? Ewuzu. Naam, Sheikh agambye nti al asru fiha al hillu wal ibaha, agamba nti ekikolo ku byombo byonna byonna bye twogeddeko, ekikolo ensibuko yaabyo, Sheikh agamba nti al asru fiha al hillu, agamba nti ekikolo ku byombo bye twogeddeko byonna, al hillu, bikkirizibwa okubikozesa mu kwetukuza, edha mu kufuna wuzu nga taddemu amazzi oba mu kunaaba nga taddemu amaki. Teza nti ensibuko y'okukozesa ebbinika ekola etya? Ekkirizibwa. Ensibuko y'okukozesa ebbaafu ekola etya? Ekkirizibwa. Ekikolo ky'okukozesaamu akadomola kikola kitya? Kikkirizibwa. Bw'osanga omuntu ng'afunira wuzu mu baketi gwe gyewafunanga gy'ofulumiramu obudde bw'ekiro, ng'ate ewaawe yagifuula nga yafuniramu ki? Kitegeeza nti baketi eyo wafuniramu wuzu, tugamba nti asulu yaakyo, ekikolo kyakyo, baketi ekola etya? Ekkirizibwa. Abaffe, singa osanga omuntu ng'afunira wuzu mu kidomola lita abiri, wuzu ebanfu, kuba tugambye nti asulu bikola bitya? Bikkirizibwa. Okola ki? Okufuniramu ewuzu oba okubinaabiramu. Kati agamba nti wali ibaha, era byatukkirizibwa okuba nga tubikozesa ebyombo byonna byonna bye tumenyeko waggulu awo. Obujulizi obulaga nti asulu oba ekikolo ky'ebyombo byonna bikkirizibwa, yagamba Allah huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah wammwe yoyo yabatondera, huwa alladhi khalaqa lakum, yoyo Allah wammwe yabatondera, ma fil ardi jami'a, byonna ebiri mu nsi nga byammwe, mukole mutya? Mubikozese. Seza nti twati banna usulu balina kaida egamba nti al asulu, wuli wano Sheikh Abdulaziz, al asulu fil at'imati al hillu, weddira ki? Nkonge nyonyi zinezo mubanga nyonyi nyange manyi zinesaba pe maka singa oli kulevo nene Sheikh Abdulaziz, weddira ki? Luwa mamba ya ilaila nansuga wamusango mpamba nova nenda wafuna chance Mungu akuwe jana abantu ngabo banaye Sheikh Abdulaziz amanyaga mugegari wagebe nyonyi sebalamu nabalamu noza osanga nabalamu mutwala butwazi Allah kunyeze kakati ulira wano gwedira ki balulya kanawe singa bali balulya bas kakati ulira wano bana bona bona bagano okulya emiziro jawe eno kaida nkulu wallahi tuzuke ku kaiden bana usuru bagamba al asru fil at'imati al hillu illa idha warada dalilu ala tahrimihi, nti ensibuko buli kikolo kya buli kyakulya kyonna, al hillu kikola kitya? Kikkirizibwa. Illa idha warada dalilu ala tahrimihi, okujjako nga waliwo obujulizi obuzze obulaga nti kati bannange emmamba eri haramu, nti bannange ennyonyi eri hara, okujjako nga waliwo obujulizi obuzze nga bugamba nti bannange endiga eri hara,
naye ng'ekikolo ky'endiga kw'ekitudde endiga kw'etudde wallahi ekola etya erihala era w'ogirya n'osoma n'edduwa ng'omaze okulya ofuna empeera ebbanga lyomana gwenda lunkuuma n'olya endiga ha wallahi tukutenda obukkiriza mu umma eno ku akhiru zamani ku guno omulembe omutebi nga gwenda lunkuuma n'olya endiga ha Allahu akbar tukusabira Allah kubongera kunyweza kuba oyinza ovumwa wallahi bali badanga bamawali abali mu duniya gwobu nti gwe segazi ogera ku saasi wanyonyi nga nawe oli wanyonyi kale yazonya amagezi tata yasooka kuzaala omanyi munange mwanange gwe gwenamu ngaategeera era nga nteekateeka kuteeka mukiramu gwe abansaalira niraba kyonkoze olisimwa nnyoko tata n'akaaba ge muzeeyi n'okaba musaayi onomutwala kulani yakola etya yatadda kati kitegeeza nti al asuru ensibuko ya buli kakufuntula yakola etya ekikkirizibwa okujjako ng'ekyokulya ekyo kijiddeko obujulizi nti bane temukola mutya era obujulizi baseeka ebaleeta ye aya enu Allah agamba nti huwa allazi khalaqa lakum ma fi l ardi jamia bannange buli kyonna ekiri mu duniya muno Allah yakitonderammwe abantu kitegeeza ki kisinga obujulizi bujja nga bugaana okulya embizi kitegeeza nti n'embizi asulu eyinza okuliibwa tesebuluki singa tewaliwo aya egaana singa kakantu akapambana dda naye waliwo obujulizi tusooka sheikh Allah gati innama harama alaikum lmaitata waddama aha walahma alkhinziri bino bane mbaziyizaako mbaziyizaako innama harama alaikum lmaitata mbaziyizaako okulya omusaayi ogwa kaffekye gwe basala nga balembe okuva mu bisolo ogwo guli hara n'osanga abakinjaja batalina ddiini nga baguwuuta bagulyanga kibumba n'abamu mu bantu abalala bagulyanga kibumba ogwo Allah gufudde haramu kitegeeza nti omusiraamu alina kweddira ogwo wakubuuza omuziro ogwo musaayi gwa kaffekye Allah n'atuwa n'omuziro omulala innama harama alaikum lmaitata waddama maitata ekifudde kyokka aya badde kifudde bubi maitata ekifudde kyokka enkoko ebadde esala ne bagikuba bajaji n'ekalirawo ekyo obusiraamu ky'olina okweddira tokirya lwaki Allah agambye ekifudde kyokka tokola otya tokirya embuzi obadde ogenza ogenda ku ttale ng'ente kiro kikumi mwaga Allah agijurudde toweekaza kubira bayaye babbukya simu kasimu itayo ku kibanja emmanga yanguwa jangu ne gundi ne jambiya sikola loosi nga ndaba ne bagisala ne bagibaagira eyo kasimu olumala ogibaaga ng'asooka ajja wano ng'asala magalibi ng'ate tenkanya evuddeyo etya kumacya ng'eri ku mudaala kanana kasimu kiki nenagiwadde leero baddu bange bampagidde ebbanga ddene atuusa bifudde byokka kati omusiraamu ekyo takirya ebbanga lyekimala nga kifudde kyo waliwo obujuliza awo bungi lwaki tuteekeddwa kukirya alaga nti n'omusaayi atugambye ekirala walahma alkhinzir n'ennyama yaki kitegeeza nti wano embizi evudde mu bintu ebiri halaali egeza ebiri hara obujulizi bumaze okukola ki okujja kitegeeza nti omuddumi yandibadde yeddira yandibadde atunulira nnyo ebyo ebyaggyabwako obujulizi okuva mu Quran nti omusiraamu alina kweddira ki kyekifudde kyokka musaayi gwa kaffekye n'ennyama y'embizi kati ebisigadde buno butiko simanyi mbweddira obweddire nga bubisi bateekamu omunyulya ate endiga eyo girabaawo nga mbisi ogyeddire bagifumba girye kyate simanyi nze ndi wammamba emmamba nga nsiike seeka biraali leka togirabangako Allahu akbaru walillahi lhamdu waliminna ho seeka baagitulagako ku tv gataliko nfuufu nga mwana twagisiika yenna bbosa mugezi yasiika ndiga ng'asiika mmamba bugereraawo era nanyumya ebirungi byafunye mu kusiika emmamba ng'eyo nayona eribwete eringanga kino kisabbulenya ninga bamungu abantu abali mu kitundu awo temuli beddira mmamba basooka bagiryeko bawulire obuwoomi ati wejogera seka ne bavuma wawe yanvuma okonangamba obona yeyoka kumbizi
nengamba wallahi akingambi wallahi yangu bekigambo yawandika so natwala obudwe na wandika owa kino chayo ka kombizi munanaga muno bagenda bakebera omutwe munale ape mula bwe muzisija kuchogera nengamba alhamdulillah mungu bavunye ne piranga chinumye nengande yalla nyweza nengasika nali mulaba kawo woyi atabukira nange ne mutabukira ne mugaja mu nyimbo kusutwe twale muko ngali kuntu alolutwala nabi yali yediranswa so ne mugambo kakasa yali yediranswa swa yingira mu nyimbo kusutwe wano ku buli mu watu labira tudeli yate yajayo ngampu yanko yo kumvuma nenga wayi kambi gumire kaliseka watu bako yabaka lakata bino byo kabyo kaja sinti we mamba wasowe mamba ngatu kamati okay tezati ne sibuko yoku wasibwa tokujo ngamfunyo obujuzi ninabosa taina kuwasiwa bosa au tukena kwa batelenke netu watu nulia muayat muaya Allah jia tulete ya Qur'an suatu nisa bili mubili bili musatu wa basi la bidi nga wallahi kuunkomele ya yo Allah tulagira dara ntio we mama kuwe mama tamogedeko na kama mbakiriza goso gedeka wa musangageno mupambani ulukubati aya ya tubula etugano kuwasawi mizuro jafe ngana mwe aya we yababula ebagano kubera nga muwe mali na bosa kumugenzani seru nkuma kubanga mwana wa mwala ya jamaka ni mugano kumuwe omulenzi obo omulenzi mugano kumuwe omwala nanti wa muzuru kutia ni mugano sebo kuba wowa we mtu kubye mali au temuko la mutia temunyega ate walugana rafu amuwavena wanu walimu kuwasa yali waluga kumari kakati obujuzi nafe watu bula obugamba anti munango wenyunyi towasa wachi wenyunyi nazi banange mungu saba nsasi singa funa yuko omuziro gwange saba la namba biri ya labi ya ni mkono wati nga omuziro gwange niti vada bika yumu manyo omuziro gwange iba nagwele bedidachi iba ninamu nga mpati kama ntu kubika mpati yoka le mpolire nagwela ba wati ito chivare kede tugeze maso kati uja kuno nyeleza ye baba bambare na wea babu dokolo yesu babu dokolo siba gwela wate wendi la kati yao mbale kede mkazi nga nakamua sayambu za seka wendi la chine mga nedira mbizi na mga nedira mbizi wala yu siri muza mtiatele na ngeni muza nyo ndira mbizi na yumba na kwane simwe wabo mchalo sija banange nguvuza taganye ni waito mwaka loza muno nira bidi na wallahi seka ni serious wallahi ni serious seka wendira kati wo feel ngati atoku pa kujidewa na ugama ndira mbizi hiyo siri chiruma mwe kakati na manyati gwali kondo za wale zuko atagana nyenga wallahi tegera buti buruji atera tofu gwe muziro gwa fogo mtofu era na manya gama la doko foroma agalo chi ingira mulyango weguli inshallah taala amanyo gamani ugene maso sawalla tu yameko kati ensibuko abafu ensibuko yebyombo bikola bitya bikirizibwa okubanga tufunya mu huzu okujja kongo mbuzi buze intene bafu akademola baketi esepichi ebinika zinzimia tebikirizwa funira muki uzu naye nge nsibu ko bikola bitya bikirizibwa shekha gamba al mubahu kibaita mubahu uli ya bulungi hukumun min al ahkami taklifiyati al khamsa namula munamule meka etano ezaba fuqaha bafuqaha baba nafiqu banina mulatano kwa tambuliza fiqhu kat almubahu enamla ya mubahu eno ekitegeeza nti kikirizibwa kitegeeza nti eri emu ku namula ettaano ku namula z'abafuqaha tugenza okwetegereza ng'ofunira wuzu mu kadomola kiri mubahu ofunira wuzu mu bafu kiri mubahu kubanga asulu yakyo kikirizibwa ofunira wuzu mu litimu kitomalitaabiri kiri mubahu ofuni ya uzu mpipa chiri mubahu chikirizibwa ya uzu bera ntu ntufu okunja uleso kujuzo mugamba inti yenafu ni ya uzu mchini mna chali tabiri uzu bera mfu kala la suru wa kala la yutukula bitya bituangala kashige zanti alimubahu namula
jetuinzo yimirira ko kubanga emu kunnamula munnamula ettaano ezaba fuqaha zibatulaga mu fiqhu kwetutambuliza okulamula agamatuwahiya era namula ezettaano zezirwa zezino alwajibu imma omuntu asobola okubuuza ekintu naye ng'ennamula y'ekintu ekyo era kiramulwa nti kyatte kyatteeka agamati walmustahabu omuntu asobola okukola ekintu mu ddiini naye ng'ekintu ekiri mustahabu nga kyagalibwa yani nga kiri sunna ate sunnatu inda alfuqaha waliwo sunna mbannafiquhu eba yanjawulo waliwo sunnatu inda almuhadithuna waliwo sunna mbannahadithi eba yanjawulo waliwo sunnatu inda alusuliyina kati wosanga sunna mu fiqhu kitegeeza ki wosanga sunna mu hadithi kitegeeza ki wosanga sunna mbannausulu kitegeeza ki kitegeeza nti mu bonna ojagenda okulaba nga definitions baaleeta ngeya fuqaha ye definition ennyangu nnyo ku sunna ng'ate bamuhadithuna sunna bakalubya bukalubya obaolyawo nga kyetaagisa okukalubyamu kati agamba nti omuntu asobola okukola ekintu nga kiri mustahabu nga kiri sunna walmubahu omuntu asobola okukola ekintu mu ddiini nga kikkirizibwa n'agamba nti walmakuruhu namula yakuna wawe ekintu mu ddiini nga kitamwa nga seka imamu Nawawi rahimahullah yagamba nti omuntu okuwandula bwe mimbali mathala nti obadde otambula butambuzi okuwa mimbali ekitiibwa oba ekibula toteekeddwa kuba ng'owandula hata yatoonogama n'oba otambula butambuzi mu kkubo n'owandula mu kibula yagamba nti makuruhu kitamwa tekyetaagisa muntu kuba nga awandula mu mimbali hata nokade nti oli bweru otambula bwotyo otunde mu kibula tekyalibadde kirungi muntu kuba nga akiwandulamu kati ate akiwanduddemu ng'ali muzikiti oyo alamulwa atya walharamu ennamula ey'okutaano bafukaje batambulizaako fiqhu wawo ekintu nga kiri haram nga kiri haramu kati ennamula ezo ttaano twagala ekka namula etya emu eya muba mubaahu abaffe mubaahu kyeki agamba nti al ibaha kibategeeza nti kikkiriziddwa oba kikkirizibwa okufunira wuzu mu bbaafu okufunira wuzu mu kidomola kufunira wuzu mu seppiki tekiri haramu muntu kubanga afune wuzu mu seppiki kubanga asuru kujya ngaolesa obujulizi obulaga nti seppiki tekkirizibwa afuniramu ki wuzu omuntu omusanga ali awo alina litaabiri afuna wuzu n'osooka oyombesa oli paka budde kuziba oyo afunira wuzu ku kidomola ekinene so nga tulina obudomola obutono so wawa atalina mpisa nedda gwata tulakola ki kusoma kubaffe abasinga bakuze bakimanyi nti wuzu yakadomola katolita satu lita biritemu awo okoma ng'era n'oba n'amazzi mu mabaafu nga tewali kadomola esoyeze n'okuyitawo nga tofunye wuzu nange nsaliddewo leero era nsijja kulima tayamamye nga sinawe ntekamazzi okufuna wuzu naye nga gali mu baafu gwoza bisombako okujja egamba nti idha staiqadha ahadukum omu ku muwabanga agolokosa okuva mu tulootwe edha twamisano oba kwakiro tagezanga n'akwata ebibatu bye n'abinyika bunyisi mu mazzi okujjako ng'amaze okubina emirundi emeka esatu yahadithu jagira mu maaso naye kanjijewo okujjako ng'ana ebibatu emirundi emeka oluvannyuma olwatandika okufuna wuzu kitegeeza ki nti abedda tewaali ng'obudomola buno bwaffe eyadisa eyinza obutajja mu bwongo bwo kati nga naye ate kati yita ssatu ate soke n'emirundi ebiri esatu ate soke nga tekola bitya kati omala kutambulako n'osanga ensi nga wuzu yaabwe si ya budomola wabula bafuna bibaketi oba bibaafu ne babiteekaawo ne mufunirako abantu nga mukaaga abantu nga bataano nga bayiwa omwo ne gajjula ng'omuntu oyo abeena nabeena beeno ne mufuna ewuzu kati ng'eyo ebaketi oba ebaafu eyo tosobola kuba buvi eno n'oteeka mikono gyo era bakulaga n'ekyokkola balina bateekawo oba bugundi bukopokopo nga lwaki bakataddewo osobole okukakwatisa osene amazzi osooke onayo emirundi emeka otukize adiisa eri oluvannyuma osooke onnyikemu olunnyika ng'eba tumaze okukola ki okutukula nange kyembagamba wimukanga ku makya oba abadde basembadde zuuli n'odda engulu nga tonnabafuna wuzu
oluvanyuma lw'okuva emmanju sooka nebatu emirundi emeka oluvanyuma jja zaako okufuna wuzu bujuvu bwayo kitegeeza nti ekigambo ki al mubaha kitegeeza sekagambye hiya takhiru baina alfili waltarki ye muntu okulondako wakati w'okukikola oba okukireka nakireka ibaha uliya bulungi wano singa ekintu kijja nga kiri mubaahu nga kyatukkirizibwa okkikozesa kimu ku bibiri hiya takhiru ye muntu okulondako okwesalirawo baina alfiili wakati w'okukola ekintu ekyo wattaruki oba okukola ki oba okkireka nagamba nti fala yuthaabu failuha bw'okola ekintu ekikkirizibwa ng'ofunira wuzu mu kadomola ofunira wuzu mu bbaafu ofunira wuzu mu seppiki ofunira wuzu mu baketi oba mu bbinika mu zinzimiya agamba nti fala yuthaabu failuha tofuna mpeera tofuna mpeera eziruwa ez'okuba nti ofunidde wuzu mu ki nti afunidde mu kadomola afuna empeera bwe ziti afunidde mu baketi oyo tafunirako ddala kwate kijja mu magezi gaffe ate agenze mu bbaafu afunidde mu seppiki oyo tusiba musibe aa afunidde wuzu mu bbaafu mu baketi mu kadomola mu lita abiri mu pipa fala yuthaabu failu atafuna mpe tafuna ki ekiri mu bbaahu wokikola tofuna ki tofuna mpeera ate wala yuaqabu taarikuha newobaokiresi tokola otya tovunaanwa gu ntofunde wuzu mu kadomola kalita satu ofunde mulikimu kinene tovunaanwa newankwadde nga abantu bakunyooma oba abantu bakujerega olw'okuba ofunire wuzu mu pipa tovuna kubanga ekyofunira wuzu mu kadomola asiru ibaha kikkirizibwa tugenja te ekikkirizibwa ye muntu okubanga alondawo wakati wokikola oba okkireka ne tugamba singa aba akikoze tafuna mpe mpeera ate waakireka tafuna muki musango kyekitu ekikkira ku makya nga kiramuddwako nti ibaaha kikkirizibwa kyatukkirizibwa ekyokulabirako singa omuntu akubuuza sega abunasu tikiramula kityokulya ekyennyanja oliwali mu ofiisi musajja abadde ayita ku muzikiti ate mupya ku kitundu ayagala kulya ngege naye ekyennyanja kino kyengenda okugula kiramulwa kitya kati naakulengera najja naseeka salaamu aleiku seeka engege eramulwa etya kuba ndalagula ntwaireko ab'ewaka eri sunna eri waajibu makuruuhu mubaahu haraamu mustahabu n'ebisigadde lamula ojamulemesa engege ogula engege kiri waajibu kitegeeza nti yenna atalya ngege ogeyasiga nalala nga olina omusaago kubanga kyatte okugigula kitegeeza buli anaava mu ddalasa alina ogula engege waguze ku ngege jo gundi wonaafa twakaziika musanvu emabegeeyo nga tebagula ngege kati ennamula engege eramulwa etya tugamba nti mubaahu ekola etya kikkirizibwa omuntu waagigula tafuna mpeera bwagireka tafuna muki musanvu kati sebunyizegabulazizi sigambe temugana gula ngege waka nimuza ofuna ate fiko nga omuntu kawonemu nodde waka ne munange bebina mpulira ememe yangege anti eri mubaahu bwenjigula sifuna mpeera bwenjireka sifuna musango gula mukene asalasawalla tuyambeko ya rabbi oyo mwali mufiko aba yamutegedde bubi nga ayagala kweyisaawo ngaomuki kati ekyennyanja kiramula kitya mubaahu kikkirizibwa singa okikuze ofuna empeera nebano soka ge ku definition illa iha kurinat binniya dirwe kifuuka waajibu dirwe ofuna omusango oganya ogula engege singa illa iha kurinat binniya singa okisembereza nenniya nuno kyokasa muki mumutima gwo nti leero nina okugula engege funa amaani sobole okgenda okubba obulungi olesa enniya niya gyolesa ekira nti wotagula ngege ojafuna omuki omusango
kasingo okule okiletera munnia n'okwekasiza ddala mu mutima gwo nti nteekwa buteekwa okulya engege nsobole ofuna amaanyi agayimuka ekyo n'osala elayiri kitegeeza nti yaffe noonyegege okola otya ogigule naye nga asuru mubaku ekola etya kikkirizibwa ogigula ofuna empeera ogireka tofuna musaago suratuha seka tuwadde ekifaananyi kyayo age nti kino ekizampe eno giteeke byetuva okwogerako waggulu agambye rajulun omusajja tuze bulungi wano bannange rajulun omusajja tatayyaba akedde ku makya n'anaaba bulungi n'afuna akawoowo sijatuba kuyiza okwekuba ku woowo singa mufunye akasente agabugula ekyo kyatukkirizibwa abasajja okwekuba obuwoowo abakyala mutuyambeko mu butwekubire nga tukomyewo ewaka saawa nnya kenyiga emu ngenda otuuka ng'owunyakawoowo nga ne wenyigamu nti ekisinga kasa nti mama jamada yagalata kategedde kakati abasajja mubagulira obwowo oba nedda wekiba ekisinga bula ziyinza okubakoma dda abunasi ogulakawo ewaka nga naye kenyini lutalo n'obusango nga babuyimba kasaifungulire kawoowo waawo bayaayi buwunya n'obuwunya bubi obwo pozi tolinaamu obuwunyanegundi yangamba yakogako nekamuwunyira yadde n'okuda n'anaaba aba kumaze ate abagazi batamangu ate ujo manyani ku magezi abutunda talina sente waliyo obuwonga buwunya bulungi seeka nowakawonga wookeekuba obanga oba tooyi nze nava ku buwoowo seeka naye lwa nsonga egi soka lla yangerera nze ng'omuntu sense eziwunyiza sizirina n'oŋŋamba nti gundi o naafuuyi wallahi era waddemba okukola byonna byeyagala n'afuwa olufakumate bakawungezi nga ndi awo tunyuma eyo tugenda mu maaso seeka twagenze ejinya tirayira naye nga wanaagumpa dde kati wabaganese guno gubbu asimanya ne buno bunaku awo waddemba okukola byonna byeyagala nze nange nga simunyega kubanga wano neweekola atya seeka byakola ki n'oŋŋamba nti engege ewunya seeka bannange tugenda gikolaku ŋŋama wallahi nange mungu agituwe naye nga sisobola kusikira kawo kangege kambi simanyi eno nkalu simanyi mafuta ga piki misikini byagaada omukyala nga naakamuwasa looza nti mulimba nimula munange ezi siwunyiza wa wali omuntu atawunyiza naye nga kale atenkana naawe waita akabanga afumba emmere mu nyumba mwendi kaseeka nabiri akawo mala ofuna ku bintu mu kudduuka ntyawo nompulirizaako tesiriira nti awendi wano nemanyi akagiteekako yawunya newunya nga nyega nze ni mu nyumba manyi etokota kunyingizayo nabadde yakateekako seeka yakyuma wallahi jyali asika aye yaddaawe yajja neseeka otudde mmere ewunya nga layira wallahi nange nefuuka siriaso tetugijeekaawo esepiyobayabomugallasimumanya wallahi nga sisika kakati ekyanja ku woowo lwambeera eyo njijankeekuba beekikalu kyange nyingira geeti sikaali yaŋŋamba seeka owunya biki nalika naawe kano kawoowo ate abapakisitaani bebakampa bana batambula jama bampa n'akalaadi ako nenteeka ebbali nga nabuno bwowo buno babulungi obwepakisitaani okubanga sowoneyo pakisitaani seeka nga kakyuma asikali yaŋŋamba ddayo naabe oba otyose engoye okuvakolo neŋŋamba te naswalaswala dda mu bantu nenga womuzi obuwoowo kase atakayikuba tagenda kufayingire muliro nesoka mbusitopingamu naye nga sebo nange emunyumirwa naye waliwo obulala nga bwa mitwalo munana nga okuba obulungi nekawunya ewiiki namba seeka bwazizi wallahi abakyala ebibamala mu bitono buwoowo bwekeekube noba toleseza akameeza nisindike ng'otuuse kika yena yagenda awunya oluwoowo yena atandikedde kasente nga kakyali mu nyumba kawunyamuunya kasazola saa mukaaga ng'osindika akameeza oba maze ozifuna kati abunasu noonya ku buwoowo nzira birali buwoowo bubeerewo awo kyokka osanga abawulu nga beekuba obuwoowo sheekha aniwo balaka kigu muwuluwo aseeka n'okwetega ugwe wetegerani ekituufu kiri bwe kiti bamuyonse tabusi tumalirize abaana bakooye salaamu aleikum.
Nenga tumitegeo banida. Mugeza ako kari inshallah. Nabagati rajurun shakanti walwa musajja. Tule tekitika mishituwa ibaha. Singo muntu teza okwe kubaka wowo chikirizibwa chikola chi era woke kuba aha tugamantu zobutafuna mpera era nzobutafuna muchi musangu singo bokalese kati wana garment singa ekintu kibadde mubaku okisembeza nteka munye yino cheka kasako olokatitegeza nti wokireka oyizo funo muchi omusango kati agambye ifane kino nti omusajja yekubya akawoo nakwa akawoo wako nake kuba kubitundu byo mubiri gwe oba munkwawa batakuba munkwawa akuba neno yuna ja kubye ya manyi okafubutuka nikabune ekyalo agama nti fa in wadahu iqtida'an bin nabi uliya wano singokera kumacha nowe kuba akawoo wako ngogo ogenderera mu kugobera nabi Muhammad ulira kugobera nabi Muhammad sallama kubanda biye kubanga uchi nkana nanka ne kubaka chi nsoro kugobera mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam kali singala ye kubaka wowo ngako wa gobera nabi agamati ujira alayhi ofune mpira ruachi niya yo kwe kubagobera mutume mufu bemekabe kuwonga to ngatogobera nabi basajja abalimu balibo tubaleke baine bizibu byabo mufi banebe kuwonga tugobera nabi tuzo kuwa basatu ababiri abasinga tugwera wano agame nti wa in wadahu liyaftina bihi nisa nesingo kera kumacha sekabiladi we kuba akawowo nga wetega wakubaza bakyala bilani singa kwa liyafuti nabihi nisa kukema bachi bachi nga aina kwa kutoko samanda gani ane ya neda na gede Kampala na afu na oka mituwa rumunana tuka vya masanya wazo ono bilani tabo mwede chukumi seka bilani sile menti vya akola na gede Kampala na gula oka mituwa rumunana na jake meta na itako hasifa asfanga ayagala tayagala aina kunonya sekabilali walaze emane wakajewa abinomba nabiyo ateko olijewa gwesimanti ndi kumenta mu Mexico na olaba tayagande miye gwezetia kalagaja wa in wadaa uliyasi nabihi nisa singa kateka kakawewo ata avuka wala ilisina bimukola just otaka wewo kubaza bacha bacha banange zambi wanagambye fa innahu ya'thamu ala dhalika ofuno musango singa we kubaka wowo go musajja ngambera ya kwetega wamma mwabachala kamalizena mu kiri haramu kumwe temukirizi wabanange okubanga mwe kubaka wowo wabula kiri haramu ngo ofuruma wabula mu nyumba ya bawo chikola chitya mbasaba mama muzobo wo mu nyumba nyo mkazi agendo kusala juma na kemeta kona na jamu zikiti nada kwa zikari nga tebe nate nga kutuba ate kuhidi ne chisuka ye kumobu nudyo kalamba ne kukono kaina bude katinga uhunji za kwayo mita utuliba ntu mtu sasire katinkolelechi sikini atenze si uhunji za katinoza omomo mundese Awusgazizi aha oyo namukolera ki otyo ni walirwa muka salamu aleku aja tuli otya idi mubarak ninga si idi mbaka jo mwagaliza ona idi jo tegeze ndala wakawaka kola katya akamulimu omuchala ye namu mufunze wewe kubanga kawo no fume wakawo amateka akakufuga kunda yo kunaba odenga tekakuliko era tekikiriza mukyala kujja ku muziki nga ye kubya akawoo era sahabu muyazayo mukyala namugamba nawuli anabbinga agamba namuwadisi nga ina kudda kakola ki kunaaba mubiri ne bameka mbanyinaffe mbakyala baffe ababwemwetta ne bafuluma wallahi katale onakalagi bamumanyiha oyo mukaseeka okawulirira eri
bamekamba boda boleka nga betagagenda mukinabiro kunaaba lwakawowooko. Saba Allah kituyambeko ya Rabbi, ebiso byatusonyiwe ng'abantu, ebizze nga bituufu Allah tubiteeka mu nkola. Naye singa akawoowo ako akeekuba nga talina kigendererwa kyonna kyonna, tugamba nti tafuna muki musango maaso gaani ga Allah tabaraka wa taala. Tujja kutandikirawo inshallah nakunabaddako biidhinillah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, assalamu alaikum.